kulugambo kali byesi kulugambo kubali kulaba wano wali bajavuma mundi nenda UBC nga ate nga UBC bali mu kusomesa ante bwe baziwa kisa kati abavubuka bonna ebitundu kyenda bapikira wa ati ffe twagala naffe tujje you think nature use ink echokusatu 7000 it's a noticeable a use noticeable ekisinza okuba gavumenti yaffe yapulezidenti okakuta museveni bwe butatunula noticeable noticeable bayinza okuba bangobadda nga bagamba nti bwebuba Omuvubuka asigala mu bbanga katwaga tondewo notice board y'abavubuka gye bayita 7000 plus movement ekirala it's a social media freedom square it's a social media freedom square olw'ekika kya kyaki mwenva n'omusumba nsumba bw'okebera ku vulongoto kuliko mukyalo gwanogula nze nasobola okuvaayo mu uganda nenyambalira people power eyali etulemeseza ensi nga batuwemula nebatuvuma era buli muntu eyanyigira okuba alaba nfukamira n'ensinga bobuwai nali njagala kulaga people power nti bobuwani saani si katonda munnabyabufuzi pena osobola naye ensinga etulemeseza nga kubanga zembera ku social media manyi fake accounts manyi abasindika okuvuma manyi baani abavuma era bwe muba muno wa people power amazima gali wega tumulekerawo okuwemula n'okuvuma bwe muba ab'emyalemu mutunule ku notice board abavubuka balina kye bagamba oluusi emyalemu abavubuka bayinza okuba bagigobadda naye nga temanyi lwaki tetunula ku notice board ate notice board omuvubuka abaako nekyawandiiseeko mu inki social media freedom square social media tusobola okugyeyambisa mu ngeri ennungi tutya bwewetegereza gavumenti leero ne ministry ekulembera omukyala n'abakuuma tebannafaayo okukwata ssente kuteeka mulango ku tv kuyigiriza abavubuka ngeri gye bakolamu citizen journalism abasoma journalism kimanyi olina soma naye batoona soma naye ye muntu munnansi owa bulijjo okwenyigira byamawulire naye olwaliro omuntu asanga accident ekumi omukazi engoye zifunguse ekifaananyi bwati n'akisaayo n'abanga omukyalo yamutyobodde naawe akiraba ekifaananyi bwokyesikyebola ntifaani baba bibisse facebook ebibikka kati through social gun tusobola okuyambako gavumenti yonna eba eriko ne tugaba nti abannange mutuwayo budget ya miliyoni 5 fenga abavubuka tugendeteko obulango ku tv nga kusomesa abavubuka engeri okweyambisamu ki social media n'ekyokubiri abantu bangi abali mu kamooli abasirise abatalina webogerera kakati nga basobola okufuna we basobola okwogerera ebintu byabwe ku social media kuba social media kati yafuuka yabawemuzi nabayaaye nabavuma onoonyako ekintu ekyamakulu nekibula kati ffe tufe kugenda okukitandikawo ekirala 7000 plus movement it's a youth post office box nti omuvubuka asinzidde erukunjiri balinayo ekibiina kyabwe tebalina ddoboozi naye beeyunze ku 7000 ne basindika ebbaluwa yaabwe baagala paliyamenti y'abavubuka ebakyalireko ate
Eba yu mwete kuministro. Kumanga wali yaba vuku kaa tano. Haba yagalo kuhiyo hima vanyira. Wali yaba vuku kaa nkaga. Haba yagalo kufunye vya alani. Hakati ate yu 7,000. Eina. Eri jie kwa takana mne government. Egena kubaya ambetia. Basi indike barua yago. Nge mkula kwenye. Mumbele. 7,000 plus movement. Efuka youth post office box. 7,000 efuka suggestion. Suggestion box. Chokola anti mchitako chini na umoto kecha 7,000 chini wechi. Abavuka bawa andi kendo oza za. Echo nwa chikuru. Omundu gama tiba nangu. Uganda kachino kiti de na chiwandi. Bwetuba. Nga tuku watakana ne government. Government chechi. Mugenda kuronda. Gwebolo onda no kiri zanti gundi ya isemu ni wamula isa. Nse gwe emikisa. Gwe tujetujino onyamu government yoyo gwebolo onze. Kwange natu ino obuzivuka. Tuitolo ole za mantu wa sati. Mungu wangira mbibugane chini. Museve, bodu wa yu, vese. Museve, kwenduwe la wetu. We don't think otherwise. Echi semba yu. 7,000, it's a domestic youth hub of a fellowship. Domestic chitegeza home. Olayo mu Uganda tuina bulidi abavuka milioni nga satu abali wild. Tonacho mugamba. Tongamba zivako. Katwagala okuza abavuka babere domestic nga bafungika mu gwanga ya Uganda. Nga tuita ili 7,000 plus movement. 7,000 plus movement. Eri nevi kende lwa kumi. Gye ino kutu ukiriza. Mungufunze. Ewe description. Mungufunze. Echi soka. Bringing back. Eri agenda. Bringing back. God in Uganda. Nzenjo gela sitio. Ela nchibidani. Eno wevu nye mula wa social media yoku vuma na mburi ugambo. Nola wanga basipa. Goruare yo big eye. Avayo kusawa sendi. Ela na mugama. Ntichichoko la tachiamu. Kati umano mtogo ino gama antikola wapura wa mbukara. Atengo ina umuli yu. Yaji ya kuruoza atia. Echitengezo mvuko mdiskari jingo kola. Yole mula veyo. Sima boss chika avume sima ya mbuni. Mbuni ya weza kundi omulio. Gundi upenge penga avunye ono wakarifu. Abo na wakajaka tiba isi mabu. Abo na wakarifu wako. Bifura hawa vuka wali rebellious. Kumanga. Mwabanga mkwano kwa wangi nyoga shumba. So mwono kunda kumpeo na avuma katikilo. Oli usiru. Tuna magezi. Kalende ya gundi. Chita gezi. E guange nutiliti ya katonda. Kumanga. Alimu kucheo gelea mwuma katika hawa vuka kwa social media. Niko pati ya bantu milioni sata. Kwa hivyo kulika wafumuka milioni ngeru mtu wa mchinana. Ata wafumuka. Facebook wadani yomi ya kuya msampu wa kuya kasana. Wasi wotu ya. So, kato honda kwa atala mpikicha. Whatever chetu kuracho unia. Chila chifu. Nebo ugenda mwa Amerika nofu na mlimo wa milioni unia. Ojia kuweleza sente tata wa azibe. Azibe na tumena mtu wa. Kwa mba mchiyume mjana mkaga. Kumbo wade social media nguwe mula bantu. Ani ya kui igiriza. Awagola kwa social media. Echwa kubili. Tuagara 7,000. Egenda ku. Jino jejimu kumidime mikuru. Youth parliament. 18/30. Kwaka twingi the dimensions. Tuagara parliament ya abavubuka. Nga elimu abantu wali miaka 18 na abali ku miaka 7. Parliament ye egenda kusoma embeera ya COVID-19 gye tulimu era mbeera gino egola wansi. Ekyokusatu tulina kye bayita dimensional leadership. Dimensional leadership oba fractional. Leadership kwenye gamba mwete, kusinzira kufiwa ya 7,000, kutufune doboze ya wa msoro pushing a government. Neta nguo tuli yomu mfuko kwa kumiaka mweta pa kumiaka mwini mwene tani. Omukuru kwa kwa mwini mkaga, kwa kwa sati mwene tani. Omukuru kwa kwa sati mwene mkaga, kwa kwa tani. Kwa wanda yu wanda, kewachi hawa za miaka tani. Katichichamu nyoku wanga, tucha wabali ya kumiaka 18.
kubanga osanga omwana mu Abu Dhabi nga yalimba emyaka nyinga 17 kati okuva ku myaka 9 paka ku myaka 2 gavumenti erowooza abo abaana bali mu masomero kumbe bali mu ikonomi bakola nga fresh kid. Fresh kid muvubuka kati omwana waavamu is a youth because fresh kid in all CPR is active. Fresh kid is sexually active. Fresh kid is economically active. Fresh kid amanyi kisente zizitowa bweziti era fresh kid bwomugamba nti obubokisi buli awo londa asobola okulonda gwayagala so ngedda ku myaka gya fresh kid twali mbuzi ne kati abaana bakulu omwana amala P7 ku myaka 11 n'amala senior 4 ku myaka 15 n'amala senior 6 ku myaka 18 n'amaliza ku myaka 22 abaddewo kisulo tamanyi wadde okuluka ekitambaala n'alinya takisi nejja mu Kampala n'ayitandika okuyiiya obulamu kati olw'okuba abeera muto ono medi yabeera mu kibuga medi emusajja omuyiribi mu kibuga omwo Kampala yakuyiriba Uganda yakuyiriba naye omwana afuluma akoze obubonero ate akoze na bulungi afunye 17 ne P7 yafuna 8 ne senior 4 n'afuna 18 bonna abadde atambula muto first grade naye tewali agenda mu mwono kwa talina sikiru n'emu kati oyo omwana bw'abeera idol and disorder afuuka devil's workshop. What is the devil's workshop? Social media kwayonoonekera kubanga byasiiba alaba mu buli mbeera ne bwana bakobi bwanyinga ze tajja kusobola muvubuka oyo ne bwana bamuseveni ng'akomyewo tajja kumusobola ne bwana abeera besige tajja kusobola muvubuka oyo kakati twagala dimension yesooka 9x25 n'ekirala ekisinga obukulu kyetugenda okusaba era kino yeetegeke agenda okukibeera twagalayo wano olunamba 1/2 oba improper fraction whereby eno si improper fraction namba namba eno whereby nga watugamba nti 2/8 improper fraction eyawakuli ebeera ennene sikyo bwabanga Bobi Wine ajja okulembera eggwanga lya Uganda olw'okuba abavubuka bali 75% improper fraction ekolerawo bwabanga besigye yazeewa myaka 6-5 olw'obulungi bw'abavubuka abali mu ggwanga lya Uganda leka fayisibwa abeerewa myaka 20 ekyo kivene ku ero C1 paka wa bwabanga akulira URA nga bamuta mukyala Dolly Sako olukozi kati bamukyusa bamuta Dolly Sako then assistant we abeere muvubuka omuto olw'obulungi bwo abanga tani boy ebbanga lyamala ng'avuga dreiva bwakoba na tani boy akola ki kubanga guno gwe mulembe ogugenda okuddako bwabanga president Museveni alina emyaka 75 vice we nga myaka 72 speaker myaka 69 Prime Minister myaka 70 IGP wa myaka 68 omuvubuka kati omuvubuka alekeddwa mu ngalo za pengepenge kubanga Prime Minister bwakola live ebeerako abantu 62 pengepenge kubeerako abantu 14 nenga akuvuma n'avuma lwa miti nawe munaleeta mukwata kati kitegeeza omuvubuka aweereddwayo ayeetegese okufuuka vice president kolaki wait kubanga youth parliament ebaamu abantu 5 eri eddoboozi lisobola okusitula abavubuka ne bana twagala ki vice president nga muvubuka wako Bobi nga zewa myaka 37 leka vice wabeerewa myaka 25 talina kyamaanyi kyagenda kukola wabula asendinga information eri Africa n'abavubuka abatonti naffe bonna batubuuzaako kati ekyanaakitwala wetere kubanga Dr. Tindi comedian eyo sigenda siyagala ekibuza idea ekirala batukudde mu dimensional leadership twagala kye bayita free technical education nze nasoma mu technical olagala P7 ya technical nebaza Katonda olw'ekyo nti abaana bangi bo secondary kubamala P7 abantu bakwata Masaka seke tunaanya ne sakramentu seke nensoma okuzimba era omuyiko ngumanyi laba obunkwasa wano ngumanyi era ne vidiyo njagikolayo nga nzimba kati abaana bonna bayita mu sekondale bambi ne bafuluma
nga bali disadvantageous kubanga tebalina kye basobola kukola ate bato ate economy eri competitive omwana kaba nasomera mbss nti otyo nenfuna obubonero 18 nti otyo nga waakoma ateniki kati omwana afuuka muyeekera afuuka liberiasi nebwa akulaga nti akoye mu 7 ne takoye mu 7 yeka ne bobani bwanajja n'amalako emyezi ebiri ajja muvumaya baddaavumaani kubanga talina kyasobola kukola ate ne gavumenti talina ngeri gyegenda kutondawo omulimu nga talina kyemusomeseza akati kyokuwolaba twatandikawo enkola ewandiisa abavubuka okuyitaba mu technical education kubanga nze nasoma technical mani tusobola okugenda mu gavumenti ne tubaga tuinawo abaana 15 abaana bano bali mu koosi ya bwe bamala okusoma babaweeyo entandikwa ya miliyoni 2 kuba waliwo ayagala ekyalaani waliwo owokuzimba waliwo owokubajja waliwo owokukanika era enkola ebyegenda okutufuula ebintu bibiri ebigenda okufuula 7,000 ekyabaisavubuka bagenda mu tekiniko nekya yuth parliament byebinyusi byaffe ebyo ekirango ndini package olodimpakeyo mwana abeera ebweru w'eggwanga awulidde ata nti bina uganda abaana bagenda nga bato n'abeera mu kiyumba mwomu talina gaidensi talina amugambako akola kyayagadde era omuliro w'amaanyi gusinga kuvaeyo ebweru w'eggwanga niwasinga okuva abaana ababi ennyo kuba omwana ali mu kiyumba kyamuyika tyawe museveni amukwatirako yalowooza avuma museveni yekka kumba akolimirwa kye kisooka ate ayongera okulaga nti talina makulu ate ali myaka 21 ali mu kiyumba asimula folo 3 kati oyo omwana wadda mu uganda wano aba agenda kakanyazaayo abalala banne 10 gavumenti newena abagaani tejja musokola era trust me singa buganda layo tyekomawo kati ngeri accompanied by social media gavumenti esobola okutagala nayo kizikiza bweba atagala okuzikiza eyo baliko social media naye ate eno bwekomawo kyokka naawe kkosa nange enkosa ebirala biringa kkumi naye nga tugende ku youth parliament ekyatuleese wano youth parliament 18/30 ofunirawo anfunirawo kano kafuna kano tekafuna tokolanga kintu nga tokifunamu eno si globe a mu globe ntikwata abantu 10 ogende bula a tukole ekintu kyogenda okufunamu naawe batwalako mu a mu globe musajja yanimba anatwali ewande geyawo yangamba tulina twali musekera nyuma nangani motoka gireke kalira nemuga nti soko paki nkola bonta ninyeka bonda omuntu ukanga wali mukirungu tikwate mitwalo kkumi olina abasajja babiri atogire bwoti nengera okulaba munaku bbiri nga nemiliyoni nga ataano so youth parliament yetuleese ffe wano fenna youth parliament paliamenti yaffe gye tulina ennungi etuula wali waggulu wansi wali tetunyooma mulimu gwekoze naye olwa dimandi z'abavubuka nti abavubuka beeyongedde okubeera abangi tekyasobola kubawanirira n'olulimi lweyogera abavubuka tebalutegeera kyokka ebyo bikulu language mu communication kikulu bw'oteekako paliamenti bwoti omwana omuvubuka mu omwana mutatunula bwati atabitegeera kyokka ate paliamenti efujja fuuka nsiru olufiga afuuke ki tumalirize nga tewali makulu abaana tebamanyi nze naye simanyi lwakiabapaliamenti bakubakubunaeza omuntu ateekako UBC nga paliamenti eteesa n'agijja nakuba tabitegeera kati twagala ffe twesitule abavubuka 7 abavubuka 7 kubanoika abavubuka 2,000 bava mu Kampala kulika abavubuka 10 kubanga kuba kati enkola zajja nga zoom you can communicate to any person mu nsi yonna then kulika abavubuka wano wasigala bameka 4 abava mu uganda yonna mu districts kuno kutulinako people with disability tulinako albino
Northern Uganda yeyina ebibiina ebiragwanagira balubiro tunaka lubiro tulinako abava mu informal sector mind you ewaki seka wetaagayo mubaka wa paalamenti kubanga eyo sekita gwe bw'ogaya lino tajja muntu ava wakiseka kujja mu paalamenti kutuula okwekalakasa bwekunajja ajja kukula nga bola embeera ewakiseka bwekola etya ate omufiirwe kubanga waliwo omwana agenda ewakiseka mu byuma kati ono atera okugenda ewakiseka naye asobola okukula ekiri wakiseka kubanga abaana abato bagenda abasajja abakulu ne bayiga obubbi ne bayiga okuwemula naye omwana oyo akoma mu siniya 4 ate paalamenti eri enkulu tamanyi yeeteesa ate egenda mu basinyakyakkola ye aba asigadde mu bbanga bwati kati omuyaga gonna ogujja nagumutwala kyo kati nekirowoozo kwagala mwana wa kiseka tuna omwana we kati gwe twagala ku paalamenti y'abavubuka ng'ajja kujja awaniko omukono mu luganda oba mu lunyankole aga nti bannange amazima gali bwe gati fenga abantu tukola kati nganze nawe ekimu kya kinata mu luganda awulirizibwe gavumenti naye ate paalamenti eri enkulu tejja kyogerako akati ekibumbe kiri bweki tugenda kufuna tutya abantu bano musanvu tutuulenga nze dokita ti nina obusobozi okubakulembera ne tugenda mu gavumenti kubanga youth parliament Minister of Agriculture, Minister of Youth, Technology. Abamu temani na Minister of Engineering. Saji ansanga wali na ngama, nanga doctor. Aba fukuka mulia yawa yiya. Nanga lomba saati ya Minister of Technology and Science. Nanga batu weleza sente muli mwaka, nezidana yu. Natuna chazikola. Minister of Technology, Minister of Gender, twagala Ministry of ne Parliament enkulu eya Uganda. Youth Parliament egenda kubeera wansi wa bino. Sinatunuulira mukulembeze aliko gwe genda olonde kuba mu olonde ministry zino zisigalawo. Ministry zino zifuna budgets buli mwaka. Naye olwokuba tubeera ne bannabyabufuzi abalina ekintu kimu, gavumenti mbi. Ne batuziyiza okugenda okunoonya emikisa mu gavumenti zi. Kubuuza nti wali ogenzeeko n'abavubuka banno bitaano ne musinkana minisita nga mulina eddoboozi eryawamu. Ne musaba enkoko emitwalo 200 ne bazibamu omuddamu ki? Abavubuka 10 abaweesa ne mugenda Minister of Technology ne muwandiika nga mulina ne looya wamwe nga muli organized ne baba mu masente nti nedda kati omumanja ki kati ffe twegatte abavubuka ffenna tweronye mu sipiika tweronye mu addukanya 7000 mufe mugenda ndi founder kyokka director wa 7000 ndi ava mufi abagenda kugenda motoka ezigenda tuwe kuba bwe tuwe musanvu tuba tuyina eddoboozi erisaba emmotoka 5 ezaddabo kabini ne bazituwa mu ministry ne bw'okyogera ekyo n'abali ku live onabali kusobola eyo muhozi project kubanga yo obwongo bw'omuntu buli wali waggulu bukyogera wano mu Uganda oli adduka natula wali waggulu nali njogerako ne bekulu n'aŋŋamba n'aŋŋamba ti Dr. T oyina eddoboozi mugamba tulya sente za Museveni era tuli basiru naŋŋa ne ministry ezo ziraba zirimu emikisa gy'otalabanga napo ministries ezo ziba n'allowances ziba n'emisomo bwe 7000 erivaamu by'abavubuka 200 bagende Neverland bayiga okulima kwe Neverland kuba gavumenti ekyo ekisobola nebasaliza tiketi 2 ne bagenda e Neverland 3 ne bagenda e China 4 ne bagenda mu America ne bayiga ebirimu kibikola ki ne bakomawo ne babisomesa bonaaba ogenda ojja kusayininga $15,000 ako bipu ezo za dokita obwonokisa gujja kuba gukoneddwa mu ggwe kyokola tugenda kwebulandinga nze dokita T sinze direct wa 7000 ne ndi founder director ava mu mmwe sipiika ava mu mmwe
omuvuzi w'emmotoka ava mu mmwe, adimini ava mu mmwe, awandiika ava mu mmwe. Kyova nja tutundira abantu ekikumi abasooka okuyingira 7,000. Abantu ekikumi ekyo baleetewo bannaabwe nga 10 oba 5. We tugenda okukolera lonki mu gw'omunaana, abantu abasoose 10 oba 2 ab'omu Kampala be mbulandinga, be ngenda okugula yunifoomu, tugenda kunoonya engeri gye tugenda okwambalamu n'ekkala yaffe. Then amawulire ngalinako ekiseeyi akiseesi, mbite bannamawulire kuba bonna nasoma nayo, abamanyi twasoma nabo, NBS, NTV, Bukedde wonna twasoma nabo, mbayite nga tuli branded. Nze Dr. Tibu enjogera nga founder, nvaawo speaker n'ayogera nga tulina lawyer ava mu ffe, omusawo ava mu ffe. Kati then bwe twesetinga ne tugamba nti 7,000 erengeddwa, etaddeokosagitadde efunye 10,000, SBF alitadde efunye 5,000, Volongota alitadde efunye 7,000, Kavikston alitadde efunye 2,000, Saima alitadde BBS, abakulu bamanya waliyo gavumenti, waliyo Museveni. Bino ebintu mu bibiri mu byawe. Opposition kyasinga otukwata obwongo bwetu. Kye nayiga bannabyabufuzi wala ba opposition, obusente obwo bujja walawo si yabavubuka, bekuŋŋanyamu obugulu bo bennyini bannabyabufuzi opposition, ne bagenda babusayininga babuya n'akomawo. Gavumenti mbi kisirani. Kati waliwo Pulezidenti Museveni n'emyalo eyo, waliwo gavumenti. Kati ministry zinkalu tezina kyezikola, tezina kyezikola. Musajja ng'amba nti Ministry of Technology eri wali waggulu, n'ang'amba batuwa ssente buli mu ne omanzi gya automatic bwezi financial yabwe gwa nga zezaayo, nanga tufisa bilioni nga 5, tezina kyezikola. Ate nga nezo zitwasanyizaako tulibbendye, nanga tufuluma ne tugenda Rukungiri ne tutambulatambulamu awo ne twebuzaabuza ne tukoma ne ripoti, tusanzeyo abawe Ssaabasajja nga tebaliiyo. Ne lwaki mwetemulabika? Nanga kati Dr. Tinga gwe lwaki nanga kati okankubuulire twali akuhaja ndi haja? Nanga funa abavubuka banno, kubanda boyogera ebintu ebiyamba kuvubuka. Funa abavubuka obakuŋŋaanye mulumbe ministries, mumala zinyola mukolo, ogenda ku NBS n'obaga tibannaa. Abavubuka tebalina mirimu. 7,000 yino tulina paliamenti, tusaba musaala. Ekigenda okusooka mu 7,000 twegase ng'oleese banno ne nitabannange ne tuwera, kye tugenda okusooka okusaba musaala. Tokola nga kintu ky'otafunamu, eno si lotale. Ku myaka gy'olimu tokola nga kintu ky'otafunamu. Bwe twegata, amaanyi agali mu kwegatta gali wegata. Nti Dokita T mu jurisdiction oba mu mateeka agafuga yunsi paliamenti talina buyinza bukwata ku kikumi kya paliamenti eyo, kubanga alawense zijja. Ne mugamba nti bannange tusala emmotoka 5, babawa emmotoka 5 tekulya Dokita T, emmotoka eba yaki? Ya kibiina. Olwo emirimu gye tukozesa ekibiina ekyo nange gye ginyamba ne nfunamu. Ate nze ndi artist, ne nyongera okufuna ebiki? Kubanga bwe banaagamba obulango bwe tomanyi kuwandika bulango, onaamanyi ono komedia banagamba akalango akagana domestic violence nja kakola nono akakole noli akakole tukasanyi ezo nja zirya, naye ate endala si zirya. Kyokola ebintu twagala okujja ebintu byekibi, ebintu byekiyaaye, naye bijja kuba nti omukulu Goodluck bw'abeera director, nze ndi founder, omukyalo onaabeera admin, onaabeera driver, onaabeera omusawo, then ne tugenda tunoonya omukisa. Nze ngenda kulembera tugenda mu midiya gavumenti eyina ssente. Mwetemulooza nti gavumenti njavu, abasajja be mugamba okunywa ssente bo bepositioni nga bwe bati ne beeteeka waati badibulaka asobola okuvuma gavumenti n'emusasula, ayinza okwati baamuwadde bina ne baamuwadde ye avumye. Kati ffe abaasoma tukola ki? Ffe abaasoma tukola ki? Kubanga omulimu gwa youth parliament guno munene. Gavumenti olina bw'oliginyiga kuwa baasi, zirudiro baasi ebinene busana ku kikonde gye university. Twagala tufune baasi eriko youth parliament baases. Youth parliament egenda kubeera bigirwa Minister of Agriculture, Minister of Education, Minister of Youth,
Minister of Gender, Minister of Technology, ngere yu wansi wa parliament. Edino wazo betu tesa, tuli submitting amba minister, taba no. Eromu kisa, newe tuwa tunye oromu kono, tunye ora guaba no. Ndibane tuwa galomu sara. Gatuli branded. Ama kuru gari wano, tuteke duo kwe branding obu unji, tuteke duo kubaba mpise nunji, tuteke duo kulaga we njao, wakati wa fene vaju. Events in your process in one of one. But I'm going to go around and see what you're going to do. What you're going to do, but let me go on here to see what you can and give me a call. But you, a jagga gawara. Go away, the more of you. Watch, here, what I'm a fool, cover, and then I'm going to put around 7 that will be. Naturally, I'm going to work. What would you pay? You're going to pay you about more not down here to bad government mutu wemmeri tata to komye mpe mbachi muona bena hapo wengo oli wakabananga basajja banne government ya 7 ini government ebera bali ba oli president yeno government tunonyo okusa ministry zizi bavuka banafi tubawandike baddeyo okusoma mu technical emyezi mukaga mukaga ne myezi 3 oli bwa amalo okusoma bamuwe kyalani au 7000 jakube bagayiningi lake ebira. Oli wambu, watu furumi ya vane yungumi bili, nga bafu 70,000. Nibafune ndo kwa zavvalila, nibafune mwana, nibafune mkoko. Ama zimafuja kwa tukoso kwenye mamurezi. Na hawa lala watu jirega kati ya baga ando, kati musiru, badja kuwa badja baru wama. Choka kulada, kujia kuwa tule ngerwa kulada. Kwa kati kulada, bali ngera kwa full figure, bagi mulaka. Bali ngera kwa big, nze na nimba bili kumi na gufu, batu wala big talent hiyo na. Nebi ai niba mwari. Nekati ya haba anja sema. Tanja zifu. Oya hini lewa nange. Neba ni government yeno. Lengi la wewe position is. So. Tetu kwa la mitu mitafunamu. Youth parliament wewe. Nze chenja gala vijiroso vya. Butia watu wendo kutamu za parliament yeno. Tufuno mwana we guru. Tufuno mwana we mbalala. Tufuno we makerele. Kuma university zezo. Oli pasta achimanyi vulungi, ziri mwe chikoli, mwa asomele makerele chino chikubu la genda wende nyeze katonda. Mwa bembizi omu nduwa line mujiria, efujo nze mbade mune banga kuwamfu. Habana makerele katakasa neba vau wagu. Echo chibari kwa kumwena. Kati, vio, tuweta gaya vane makerele babidi. Haba UCU babidi. Haba Mdeje babidi. Haba Ravamuzi Universities. Haba na pepe wachiseka. Tuwa gala hava sawo. Tuagala hawa imbi, tuagala hawa vubuka, miyaka kumi na mnaka kumi yaka asa, tuwegati, na hawa uwe tugateko chikumi, gatuso robafuna, ne wano tuwegati, katugeti nonyo mkisa, gatukule embe duwa dokitati, mfuni lawa, zenimu limu wafuvani, wakala imbo wabuwa libili, soka kujaka atano, imba muli, toko langa chintu, kato chifuna muu, soka kujaka umeka, atano, soka kujaka atano, that's the truth. Na ya ate siri mubazi sija kubani toolbox ya siri mubazi. Aha. Kati amazima gali wegati tugenda kulietinga we milimo mbere etya. Nze nalimbira byeko abana bamala mu technical na daje nasomera mu government era we byokola. Na yo sanga seba kutte contract yo gula toolboxes. Ogula toolbox 10 nga za milioni 2 obo oli musende. Eza tusolo zikuwata. Kumanga budu wakainzo kupa ya dilingi na merchandise. Ngaso gamanti nze nja kuhi. Nze gundi ya wilubalo mjimbi. Nolita wilubalo ya mituwa leji. Nojiwaba. Ni polo imeti yewa hiyo. Bino sibi ya uti ya nshi. Nisimanga gendo nonyaba kuhu mbige na ukulutia. Neda. Tuwa agara kuziki za muli loguli mumidi ya kati ogwaba antuwa. Aga jani. Ona gandhi. Fendo na mfamwe ni haremu. Tuke na gila wetu. Government TV. Ona aliwa no. Oli aliwali. Choka, binobe nabe tuko la kuruwanyi sabu yekera. Abavubuka tuwafuse ba yekera. Tewali kwetu uliriza. Tewali kwetu tsamu chitiwa. Kwa tuli hopeless. Katifabali hopeful urusamu. Oba mwinzo gama turusamu. Oba mwinzo gama turusamu. Tutukira bali hopeless. Tuvanonye zemikisa. Choka omukisabu kusoka. Omuntu asoka mfumbiro ya asoka okulia. That is the truth. Tuwegate. Tuwe wandi ise, tuwe tisabu msara, chechi soka, araweze, toko langa chintu chotafuna. Kumbango umuli mongo tugendo kola, munene. Tujia kwa tuko zomuli mongo mungu wangu.
nze kyekyo kyensobodde okunnyonnyolako ekitonotono ku youth parliament twagala ebeere big and better ate buli omu ng'afunamu si ya dokita ti nze ndeeta idea n'egiteeka awo nze wenfunira bwebaga b'ekijja mu layini yange nange nkukola ki nfunako ate bwe nnagamba nti tuwandiise ekiwandiiko tusaba kuzannya sikiiti 10 zizannyibwe ku ttivi zonna nga ziri mu kuvumirira abantu abagaba maxi nga bamaze okwebaka ku bantu ne tusayiringa obukambe bukaa njasooka nze balinkolenaaliwalinamulinaabula kubanga ndi muwandiisi wa buki oli director wa firimu olukomedia oba naaga ntitugenda kusapulayinga ente oli gudulaka mushesha avaki ng'ebyobaga nti yange kubanga gyebiri mu gavumenti si kati amazima galiwe gati fulongi bawadde buli omu okusinza kyotegedde oba kyoyagala okubuusa bino si byenyale wabula gavumenti eriko bweba yenyale fena fena tulabaki kubanga Museveni yabaakolaki yabaakutolina buyinza bulwabanange ekyo nsobi tugikola okulwanyisa gavumenti lwolituuke wabitaatuule ojja kugwamu amaanyi olaye nti basajja baatuleka atuddeno n'olyamba kuse kyamanyi nakumanya nti oli mu kufacebook omuvuma kati gwegenda olonde ayitamuffe gwe tukolagana naye kuba alina ministries ne structures katukolero nki yaffe mu gw'omunaana mpiteyo bempise tuyiteyo ekkanisa yange naawoleteolese kubanga twagala ewere tutandike okubikinga out tutambule tugende e Masaka tufune ab'e Masaka tufune ab'embaala abaawa kole ki parliament nga kinene bwekiti nga kyovaamu eddoboozi lerigamba nti gavumenti ekyemwakoze kiki ate nga si nze njogera wabula mwogezi bw'ekibiina kuba nze ndi founda nze ndi maketiya ekinyambako nti batuba twagenze ku minister of health bwebanalaba dokita ti bajja kumwenya minisita bamutulage mangu naye waliwo omuntu asobola okunegotiate nga bizinensi ate nyinza okuba nze siri mulungi mu managinaki ate minisita tulina abaana babali kusanvu baagala nkoko bali train bavubuka ekyo nga kiteekebwa ku mawulire tujja kuba tukola omulimu omulungi naye katonda ali mukulu ajja kuba afuna ekitiibwa kati kulonze njibawadde teesa kyonna kyoyagadde paalamenti eno maaka yiino oba oyagala okuwandiika jangu owandiike tukubaganye ebirowoozo lonki eriyo gwa munaana jangu tatawo bale mujje baleko nasanyuwa okuwandika amangu omukono nze ne musajja munabyabufuzi twagala nnyo okwogera naye erinnya lyange nze Rogers Wanelova ndi musajja nva Kayunga eyo constituency bagitante Njeru South nina ng'omuntu alina kyamanyiiko mu byobufuzi bya Uganda n'ekyokuba nti mukama mpadde omukisa n'embeerako okumpi n'ebintu ebyomu byetuli okwogerako wenalaba Dr. Tiamare nina namusirikira ka meseji naye nga kyensinga okwagala nti tutangaazibwemu olw'ekifaananyi ki kyetwagala okukolera ddala ekisooka wobadde omaliriza oyogedde ku kintu positioning n'oyogera ku kigambo structures gavumenti ekolera in structures buli gurupu yenna etusalawo gamba tino twagala kubeera organize gavumenti egenda kutunuulira structures kuba structures ze zibafuula ki organize wemuyita midiya nejja nebakavalinga midiya ejja kubeera interested nti okwogera nti omu founder Dr. Tiamare ayogedde kino speaker wa paalamenti eno ayogedde kino bwe tutuukiridde omwogezi w'ekibiina ayogedde kino nabyo talking about structures era kyetunateeka mu birowoozo byaffe nti once you have structures zijja kukusobozesa okukola ebisigadde byonna byokola ki byagala ngenda sooka kutangaza ku ministries z'oyogeddeko esooka gender eno ministry eya gender yetwala abavubuka yetwala abakyala yetwala abakadde
yetwala labor market emirimu. So twogera ku bavubuka, twogera ku bakyala, twogera ku bakadde, twogera ku ki? Fenna tuli under ministry of gender. Gender and social development. Kati abasigadde bonna bagwa under Kyobola tuno tulina state minister for the youth Nakiwala. Naye nga minisita omukulu owa gender ye nannyini nyumba n'oterwan tumwebaze. Okay, so the ministry said that you must at muno ne tulibeera mu Nakiwala kingi nombeeramu owa baka education ne tutunulira twogera ku kyendala ICT ne agriculture ne parliament yenyini. So just about the clarity kyendagala ogendako ekinyusi opinion yange ku ki kyendowooza bwe tusobola okukolamu ekintu kino ne kikola njagala essira tulisse nnyo ku structure. Structure eno yegenda okutuyamba nti singa Dr. Titaliiwo tulina omwogezi agenda osobola okuseringa idea yemu eri other institutions. Singa bakoze eki atuukiriddwa. N'ekirala singa bwe tuba tuli bakola ekintu ekigenda okukwata attention ng'era tugamba nti ensonga etuleetedde okukola ekintu bwe kiti oyogedde ku kintu kyenjagadde nnyo. Language is key in communication. Abavubuka bwe tuba tetutegeera language eya paalamenti enkulu, meaning that twagala kukola ekintu ekyefaananyiza paalamenti enkulu naye nga kiyisibwa mu nnyo bw'ogenda okusomesa ki polisi tagenda bitegeera. So bwe tuba tuli bakola ekintu kifaananganza bwekyo kiba kitegeeza tulina okubeera ne structure system eyeefaananyiriza ekyo kye twagala okukola ki okukola. Difference eriwo nti kino kyo kikkirira paka ddala ku muntu ki nti ifo ky'okubeera ne mambo paalamenti owa Kampala ng'akiikirira mu paalamenti y'abavubuka tugenda kubeera more with the sectors. Tuna sectors zi bano bawakiseka bamakanika zino institutions zi education institutions zi nti bano balimi nti bano people with disability. We might have zero down to more sectors era ekyo kijja kuba kiwetaagisa ffe abasazeewo okubeera mu kintu kino okwa identifying what key sectors should be represented. Nti we mugenda e Masaka okufuna bammembers abagenda okujja mu youth parliament, which categories of people are you looking for? Okay, ali gwe munoonya ye Masaka bwe mugenda Masaka mugamba twagala otunoonya omubaka agenda kukiikirira Masaka mu bulimi, twala tunoonya omubaka agenda kukiikirira Masaka mu basomi institutions, tunoonya omubaka agenda kukiikirira Masaka mu byenjigiriza. So ekyo kibeere defined nti Masaka tunoonya ye wantu weti bwe tugenda ekulu tunoonya ye sector weti. Tunaomba mukufunya abantu 10-10 okuva mu district, it is okay, the better. Ekyo kimu. Ekyokubiri, system paramenti yeggwanga etambula etya? Kuba toyinza kukola youth parliament nga tomaze kutegeera eri eya waggulu etambula etya? Kubanga singa owandika petition n'ogiwandikira n'omusaba giteeke ku floor of parliament bagidibeetingeko n'okola kaboni kofi bodi yemu n'okisindikira minisita wa agriculture paalamenti ekola etya ennene ekifaananyi ekyo tulina okubeera nakyo. Paalamenti ennene erina sipiika ng'agikulira sipiika anadeputa ki anadeputa sipiika. Olw'okuba kino bano be bakulemberera be ba leading okugabanya ebirowoozo naye mulimu ate omuntu ebirowoozo bino gwe bituukirako n'agamba nti oke waliwo eyaleese kino mu education waleese kino mu agriculture era paalamenti agenda kwogera bino lwebiti ne webiti tuna gwe tuyita kiraaka
omutesitesa ategeka tulina ki kiraaka wa paalamenti aha mu paalamenti yemu ate tetubeera ne kyetwandise paalamentary commission paalamentary commission ke kakiiko akakulira ki paalamenti kakiiko kano akakulira paalamenti wekala nga wekali kiba kitegeeza nti kalina okuteekerateekera atula ku speaker atulako naatulako olwokuba nti gavumenti yo erina cabinet ate katufe wano nga tugenda kubeera nga paalamenti kiba kitegeeza nti tugenda kukwata obuvunaanyizibwa obumu obwandibadde nga mu cabinet jono minisita fe tubupakire mu kyetwandiise parliamentary commission akakiiko akakola ki akakulembera mu kakiiko kano muliko speaker kuliko deputy speaker kuliko kiraaka kuliko tulina ministries twogere ministries nnya tuteekeko abakulira ministries ezo ennya batuleka nakakiiko kateeketeeke so tulina okumanya paalamenti enkulu yo ekola etya emirimu gyayo bwe tumanya enkulu yo bwekola emirimu gyayo nabuvunaanyizibwa ki bwe tujikopako kigenda tuyamba nti bwe tukkirira mu kyaffe wano tugenda kumanya engeri ki eyo kiteekateeka kubanga kati singa tugenda mu media sawa zino ok bwe tugenda mu media sawa zino tugiyise youth parliament youth parliament kiba kitegeeza mugenda kubeerako mulimu omubaka kirira bavubuka abali mu business y'obwamakanika muki mu Kampala ok era ng'ebirowoozo byaffe bye bino nebino nebino ebirowoozo ebyo webikwatibwa waliwo bwe tugenda okubitika ng'obuvunaanyizibwa mu youth parliament mu gavumenti yaffe wakati yali badde minisita netumugamba genda okole kino nakino ojje onyonyole paalamenti bwe tugenda okikolamu kati naffe twetaagawo embeera y'omuntu ena okutuula maybe ng'aba nakiikira zimu ku ministries ng'asobola okugenda n'afuna ebikwata ku kyonna oba sekita eyo gyetuwadde aye n'agamba nti omanyi okusinziira ku bakiise abakiikirira bamakanika abavubuka mu paalamenti yaffe balina ebirowoozo bino ne tubikwasa omuntu akulira ministry eyo oba y'education oba ict ku paalamentary commission yaffe n'agikolako okunoonyereza ng'ayambibwako abalala bali mu kakiiko ako ne bavaayo ne framework gy'omanyi fe abavubuka kino ky'ekirowoozo kyaffe mumba petitionize paalamenti muba ne grounds nemukikozeeko nekira tulina okumanya nti mu paalamenti yaffe ey'abavubuka gye tusazeewo okukola ok kye mbadde njogerako ba representatives representatives kikaki wano olusanvu erugenda okubeerera olutono saawa zino singa tugamba nti tufunye omukisa ogugenda empigi ok nga youth parliament naye bwe tugenze empigi twagala kufuna bakiise mu paalamenti ey'abavubuka woba togambye tino twagala abavubuka kumi beera abakiika mu paalamenti abavubuka ogenda funa abavubuka bitaano nga bonna baagala kukola ki kukiika naye olw'okuba nti nno bukulembeze ba bukulembeze twagala nti mwabalala ebitaano mwerondemu abantu kumi abasobola okusika naye ekyo kyonna ekyokudipendinga namba eno olusanvu egenda kusinziira nnyo ku babaka ki bosazeewo okukola ki okutambuza balimi byamukono bayizi mu masomero ba bali technical ok kuba waliwo abavubuka waliwo abamu abali mu informal sector abatali olina ekigambo kyokozesa waliwo kategori y'abavubuka nga basomye naye ne bajja mu public they're not doing anything ekiri professional tebalina kyebakola so bali mainly in the informal sector ate nawabaawo n'abavubuka abali more exposed ok kati nze nyinza okubeera omuvubuka naye nga ndi exposed nti I work with ministry of health I have something kyekola ne paalamenti
ate nange nga professional ama professional ninache kola chi ninache kola naba bavubuka naba jagweta kukola chi okuchikirirwa so okutangaza kwa nga maliliza nti wetuba tugenda kufuna parliament enunji parliament sorry parliament egenda okuulibwa tulina okukoppa nnyo structure za parliament ennene naye tuzireeta ku kye kyaffe kyetukola kiri ku busobozi bwaffe mwebalira ku pulezi Thank you very much, Mr. Dr. T. Good afternoon, members. I just have only one point to talk about. Mr. Rogers was trying to address how we can try to inquire and maybe the department for certain strategies. But then the database is just clarification over that. We have our minister for Nachiwara and Katemuaka Parliament. It is better Sinawa to Mufundi to get a conai. Yena to our structures. But we know Songa to Benzel. About that is the idea, Henga, that is how we can solve it. Yenga Manti, maybe to inoculate a cheat to get strategies to get the Yinga to Tukayo to Tia. One of it to call the Sali Minister of Affairs. That's one of the points madam singen yokogerako then we should have representatives nga idea wabadagirese nawe tambula nsubira nti ababaka abamu bagenda kuba kufe tugenda okunganya kwanga fe tudayo nga maje I think one of the points you are get the call at first to get a shock to get to collect Kampala within a period, but it's enough for us to go up countries. Yeah, so to just so call to get a shock to Kunga anyone. Never want to again with Chicola, you fail. Kati Ogena Tula again, no Kunga, I want to come in with you today. I think we are coming from different what. Areas. Kati wetu gendo tu kayo no jayo kumi. No tu keno wana jayo kumi. Awa singa wachi asoma. Awangu wachi asoma. Kati anawa wachi asoma solo kena positions ni wakunga nyayichi. Awa lala. So anga tuwe zomu ndo kumala. Wetufuna watu chikilira. Yela tuja kuchila watu. Ngo nabe tulese yela tujamu. Wejamu watu waka antona solo kutu chikilira. Matuma zomu ndo kumala. Then another big challenge is we are aiming at 700 at first. Twitter building and nene, or you get up to choka, or quiz around to some of agenda to Lavam. One and a parliament here for nene to mine, enough and to enough, enough time of mom. May I take many or come? Check is a way to get 7,000. She can taking a very big place. Getting down is a challenge now to us before even continuing and getting more people. Katiao, Chizai or Doctor Tinti, I take a take a you, a swallow of Midavanga or no sum at once. Thank you, sir. A very young Mr. Pugla. She was also called Pugla. Government of Gifunamo Sokaji or Ramon. Osokaji Koraji? Nze nalimba deko nakola kusimba ne BBS. Ninategeeza engeri y'abakawuntant ababeera mu ssente. Ku BBS waliwo basatu. Ssente gye ziri bagala gyeno ne ssente zo. N'osangamu gyo nagamba linda design. Kyala design oyo. N'alikawawo tesimu yeyo n'amala eddakiika asatu. Nkubuzaabuza n'omala eddakiika olunaku lugamba. Anofunye eki? Omala bato n'otwale mu ssente zange. Kusimba tuyinza kuba ne ka commission kaffe. Damn, don't
course. Na ye ntono. Ne wano tusoke de. Atusoke buli omu agenda. Afuna abantu. Tuba wandike. Omukulu oli mundo bumanyibwe. Okumanya structures. Nze ndi wa media. E media jensingo okutegeera. Era ekyo kyekwa oli wa media. Ono wa media. Nono wa media. Waliwo ate omulala amanyi ekirala. Waliwo amanyi ligo. Kati bwebanga launch ya gwa munaana. Mu gw'omusanvu guno. Buli omu kyasobola okukola akikole. Betufuna abantu ebikumi ebi. Tebasobola okunyoola omuntu omukulu. Yimira ku TV. Buli mutu alaga. Press conference nejja mwana wafe tuli bavubuka tukooye kukola ki tukooye abavubuka batalinami fe twakoze paalamenti ono ye speaker zeni fomunda ono yegunda ono yegunda ekyo kira nejja mugerawo nejja tugerawo minisita munda era sebo minisita sebo president yenna aliko bwe tugenda ekyawa minisita n'atatugulira oyo mugubi kubanga yakusibyeko obuyeekera awo gavumenti nyudde omukolo sebo madamu kadala ye mutu asinga obwangu bw'omutuukire nga tulina kino abawa amagezi ate nabo puresha ebavaako abantu abali mu gavumenti idea zabagwako bamukuka indo tafiire naye bifo byabwe bakyabyagala ne idea zabonaki kati bw'oba onaamulyako omukisa tofune n'amagezi ku ye aganaakuyamba okuyimiriza enkya buli omu bwagenda bw'olina abantu b'omanyi olina abantu b'omanyi olina abantu b'omanyi kyaki yange inamu abavubuka twegatte tuli mu covid tebakkiriza abantu bangi funa abantu 19 we spacing nga tuwambadde kubanga kala yaffe era omupasita agenda kuyimirawo kala ogiraba kala yaffe egenda kuba ya purple because in the bible purple and prosperity nze mbulandinge mba forwardinge mu media tufune eddoboozi bantu bangi bagenda kusirika boolaba bonabonabona abasima baani banbona lwaki bafuna bo lwaki bad bulaka tumuwa attention lwaki olwale story tambula big eye ne bad bulaka anaani oba noonisera aliye nga yebambye n'avuma ali okulayiva abantu 12 lwaki fe twebase twekwese munda wange ogera ku bad bulaka oyo so katuwere bwe tuwere nze nja kuba nfuna wenkola ntya wentandike buli omwana oli omukulu omulabe nze zino structure nze ndaba birabe kyokka kyabulaba okubanga oli munnayuganda nga tomanyi na structure ya paramid ebintu tutwala ng'ebyokusaawa kati pengepenge n'atwefunira nadda buli negundi mu nnyini magi natusekera kuba tuli kulitula muwere muwere nze lusifa naye lusifa omumanyi lusifa ngaomusoto ogwedda butula magunda so okunyonyola ekyo mu gw'omusanvu gwonna gwakunoonya bantu ndeeta omuntu n'omwana wa siniya faasi olw'okutula olaba omukyalo oli simanyi myaka gi n'asobola okuvaamu ekirowoozo ekirungi ekitwala eggwanga amaaso naye alina ebimuluma kyokola nti 7000 nagitandika ŋŋamba how do you want the next uganda to look like buli muntu alina ekirowoozo ki buli muntu alina uganda bw'ayagala efaanane fresh kid alina bw'ayagala eggwanga efaanane so fresh kid is a youth so I don't know what I'm going to do. Only that I have a point of question. Mm. I'm talking about the media communication we are going to use. Mm. But we are intending to get various areas. We are intending to get youth from various areas. Mm. And they are using different languages. Mm. Yeah. We need to come up with one language which we are going to use. So that's everybody can understand each other. We have a little bit of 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 a little so I so all of tuli bavubuka fenna so kyoyogedde ko kyejo funa vubuka or you can go and get 10 people that's very possible but my concern is ina ekibuuzo yakyogedde ko nabuza qualities of people that are going to be leading this youth ogenda kikwasaganya mutya with people are you targeting balwa botunulidde nti bano bagenda okukola kino na kino na kino
Many companies out there, but Kubuka Bali, you buy Mukubiwa.
njiita kubibwa because there is no source of income like that. Kati tuzze wano era mbagamba tuzze wano tugenda nyola gavumenti omukono tuginyolemu n'omukono kubanga nze bagamba kasita twegatta obumu gemaani kasita tuba wamu tugenda tutwala kino ekintu maaso yanza sebo
Platform.
mfunye mikisa mfunye mirimu kati mukama chimwebaza ako chimuti obutasoma rwanga tena kwa nansembereza abantu abategeera mbo wanje kati chimwebaza akecho ntinze omuli afuna omukisa nese yasaje ba doctor cha yivu abayino ogongo obutegeera dimemba semberera kati nange banyando kunshepinga kati muri mwana ta abana abatafunye mukisa ogwo kati njagala fa abali wanu kati fetubere tuwele ngazi dokta tuwa wade indali wa mujendi katina finjaga tuwe tuchete nge mtuchambali tukile wanseno haba nama nabitula vee ya wadi yeyo tuma wameni wajina fe baganda wa feji wale wa kufu na kusino government tuchajwa chitimwa government chitimwa onwe nsonga tukuze tetulina bintu bino babitubulira kati nze bino bade sirimanyi di parliament a elimo ina ugundi speaker ono yaono ono ya vufala nokira kufuna kama nochikubao kwese sikimani nenshi tegele de wani chitegeza pia abana baji je bale sawa zino ngomwana tacha aroza osolo okugenda no ne mukungana ne mbaka kitu chemu oza tikokwate simu yo ojitunuza watu walunji otandike gundi kwa komani na gundi watu kwa kati abazumuka sawa ni tuuza njo mtu okufuna mu government olina kuba ako chokola zeliwa people power nzenganze ndio people power ilango tatia chimanye na yenze njagala nyo obumu at least nalabanga yo wa structure wao era ku structure era fa babubuka ngoba ati at least era ku mwa ati ndo wale bali eri baba linda alekanye bali nda avumye kati na government yenyewe chichukubide ata avumye ata gweyita ate abata avumye tele basinga obuchi obungi ate nyanga kama tifuna ku atama simu gafe tuvume tuwe mure tuwe mure tuwe mure tuwe so idea no the doctor T idea no nuli so masaba nze na idea ngela jimiriramu tumuga nze na kunyola ga government mwelo idea ne singo ja kujinyolera mu ndo ndo chimuna bila kujiona abumbuto bali na bana tina bana baina tale abacha manyi kidwa ndo tatapa mali so ne yanze ne yanze a so kani sabi yangu ana ina kuuza kuuza ndio mfungo ndio mfungo kama ni basi babu Uganda manya gange zamu wangu sikoli nali polisi nange komedi ya nze MC poli kwa nafa mega chenja ka lokubuza kiri wetch ogame tweta gaba na ye wanga na linchi ya ngara zina ne mindi yo kumwa abantu rusangu baliko endi obanika bayinzo ejindu chimpinzo chikola yati ne chimnyumira abantu banji ibajanga no ne mu rusambu basukam echo kubiri okurumba kurumba rutya tugendera mu kirinja ngwa baba kula bayino kugenda ndakira bakuwa akati okunda mu mfunze ati wo kurumba abero kiwe wekoze press conference mu rumu muno bobera mu abantu ngana ngabatu je ya fenga dp fenga achi ikubira chikola cha government echa scientific elections elections ne mkola za mwanu 70 okulemera ko che okuyinza fenga dp fenga dp ne ba parliament oja mange tudde ne baba oba kwacha mulyango cha minister wuda ko badona hata government of Uganda is just mess marathon abo nabo what is the structure oli atwa bila mu structure ndino basanzo omukuru oli ngatambula Kampala lo bamanyi nti obuvubuka ava mu seven ki sitabukandi kakati ekyokubiri ekkumi b'ogenda okuleeta abaagala kuba mulimu abaana abaagala okusoma ebyemikono byebitunda kati abaana okudda ku social media okuwemu tugende wa gavumenti wakati tubeera sooka n'abaana omutwalo Uganda bwenalaba nga bafunye ebyuma batandise okukola bagenza neba nagiriko omusolo ba OTT ne sifayo omwana abajja ebitanda bye bibiri buli lunaku
Ate mwana baba ine bitanda vya abaja, taina mwende kwa social media. Katikuwa 10 liona alete, lija kulete 10. Muveko wa wagenda kumisipari ya meti, muveko wa wagenda mtekiniko. Asomee miezi ya satu, asomee mvili wa mwendulaya. Nenga tumaze kunyora government mkono te, mtuwa mwendulaya, nga kichina, nga government gani wa mwendulaya, etu, kutukiriza kutereka! Kwe kujinyona, enso kato, olimu siru. Muriba sirenga biye bikadde musajjo mukuno ja ku TV ku mutamuji oyogocho ogenda kuti ekikoli mu kiva mu kubanga oli mukulembeze bayibe gamba otyanga kitawo menye kitawo yani ne landi road to mvumanga kubanga alika ka road kakazi ko alika sir nafe twine nyumba ale singa ezo zinga na toys ojo tukana ku macha kwa sente ngo okoli miwa kubanga oli mukamawo nolo kwatukula chuna guidance. Et le travail de Samira Saint, tu es là, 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 tu Baja kuleta kukumi. Nekukumi lifu, nekukumi. Metuso kwa nitu kwa rakuwa abu. Kuna baja kujia. Wana fenatu wa nabali wa vuma. Fenatu wa gara ngu. Chani wa chia vuma. Fenatu kwa lachi. Katuleta ya kukumi. Nomuchano te kukumi. Nwale te kukumi. Nulewa wakendo kusoma. Tuka wandi ike. Tukole listi. Njiteke mkompita. Kota kiti kosi erinya. Kota kiti kosi. Kweza wana mkumi. Kwa mkumi yes. Kwa mtuwa rongu. Kwa singe mkawiri. Tuyoleka vume niti. I'm going to go to the hospital. Ekisooka njagala kutegeera ku kintu kye bayita brand. Ekigambo brand kintu kikulu nnyo. Nze mbeera nnyo ku social media, ninako abantu 5,000 they are following me on Tumeweza Godfrey's page. Naye ekintu ekisinga okutunda on social media is brand. Web branding zotya. Akakofiira ka red ng'ali ku live. Naye oba tomanyi wawa people power. Kuba wachi naye buli muntu aba ayitako n'alaba people power n'alaba life awuliriza nimba naw ekyo kitegeeza nti bamanyika tubuliwa people power yina waali oba avuma oba ayogera ebituufu oba ayogera ebifu bamanyi nti oyalina ensonga enkulu gyakola ki gyayogerako byoma bayagala kuwuliriza ng'ogyeko bano abalala bw'osanga omuntu nga full figure ng'ali life omanya nti eiza oba alina gw'atakinga ne wata omanyi ne watawandiseko topiki yonna omanya nti eiza oba ali ku gavumenti oba ali ku opposition or what omuntu aba ayagala kuwuliriza naw Dr. T yagambye nti kino ekintu kati tetugenda kuba tubuuzaye tugenda kukola tutya so it's now between us tulina okwebuuza how are we going to brand ourselves ngojeko okukola t-shirts eziriko ekibiina kyaffe but on social media ne waka wobeera n'abavubuka boobeeramu tugenda kwe brand nga tutya eyo nsonga waliwo abantu basatu babeera abantu kumi abaala ba Dr. T omukaaga tebafaayo nebatagira musaati babaseka musesi ababiri tebamwagala ne bwakola ekirungi ababiri bamala kukola nga critical thinkers to criticize is to state the bad and the good of something kati kirungi bano bonna bonna okuba ng'oli branded ono atakwagala agambe nti simwagala naye abavubuka nokola biki naye sibaagala nze Ronaldo simwagala newajjamu AC Milan gye mpagira naye mumanyi Ronaldo musambi playmaker so okyawerako kituufu nga bwagenda ko tuteeke bbuuke brandinga tuyite kubanga kati atogiye ensi zaffe zirimu ssatu waliwo bali abaamalayo abeewaggulu enda kasero waliwo abamu makkati waliwo abantu bakusaala wansi bonna nga tubalondamu obubone thank you so much now nina solution eyange gye nina gye tusobola okugattako mweno period entono nnyo
muyinza okulaba mu dakiika ntono nnyo nga social media tugiwambye ffeffeka nga bwe balabira buli muntu yenna oba MC ono comedian nga waali ne bagamba n'abantu bavaawa bavaawa bayina time wetugenda okukomerawo wano ng'abantu bangi kigenda kubeera kitya ntera nnyo okufollowinga Dr. T bw'abeera live ku page ye ebiseera ebisinga bw'oba olaba bw'aba ayogera ateekako 7,000 plus movement isn't it? Yeah. Now, it's a request. Fena nga betuli wano. At least tugenda kuandika mu kitabo kiri. Teri gwe bakubidde nti jangu. Fena twalabye ku social media ne tugamba let's go and see. Mbade nsaba now, from here, buli agenda okukola live yonna, mpozi nga toyogera ne tokola live ng'oyogera ne girlfriend wo bali ki ebirala. Naye bw'oba ofunye akadde akagenda ku social media, oba oyina kifaananyi ky'ogenda okupostinga nti leero tubadde bwe tuti. Take a call, 7,000 plus movement. Hashtag. Same hashtag. Ejebelewo. Abantu bagenda kubanga bebuuza, yine kino muri muji. By the time we tunagenda okukungana, abantu bagenda kujja wano nga baagala kulaba kiki ekiriwo. Ekyo mukitwale mu anakisobola kikole atakikola, it's fine, you're free. Ekyokubiri, kibuuzo. Tuyina groups nyingi ezigenda, abaana ba politicians balina ebibiina bingi. Bainayo groups zavuke wabwe neri wali yabafurufiga baramalinanga kinana you get kati waliwo audience egenda kulowooza nti ekibiina kino kize mu period tuyingira akalulu ekyokubiri Dr. T yavumako aba people power katugeze njogera simu obi just na point ne batandika okugamba nti ono yali asente zaki za government kati bagenda okwebuuza naye bano abavubuka balabika balimu project oba something like that muhozi oba biinale oba byaki kati engeri still nzira yeri branding yaffe kati omuntu oyo okumuddamu nga tuyise press conference nga tetulina ki kyonna is okwegattira awamu nti ye bwe yavaayo n'ayogera nze nasooka n'entya neŋŋamba omusajja awedde nali manya awedde kubanga nti abapibao naye nga teri kyebalina tewewunye tebalina mundu tebali mu buyinza tebalina ki naye balina kyebayita obumu bwe buti nti if they said attacking on tumu atakinga nawo obula ne wonera amazzi naye nga ye yali muntu omu now the same technique gye baakozesa gye tulina okukozesa nti bwe bavaayo ne balaba 7+ wavaayo omuntu omu n'alumba please let's follow each other let's defend omuntu waffe nyinza okuvaayo nempostinga nengamba this is a very nice idea ne banvuma but katuveeyo tudefendinge share my video sharinga video olingaayogera ku project yaffe naawe bwoteekayo ngenda kugisharinga tugenda kuwangula nze nkiwulira mu mutima nti tugenda kuwangula ekisembayo mbadde mbuuza still nti yes tuze we have a very good idea tulina ebintu birungi fena bigenda kubanga bituyamba naye waliwo kye bayita connection nti yes tubifunye tugenda kulumba gavumenti tuginyole n'amagulu n'emikono naye nze mbadde mbuuza kati founder waffe immediate person bwe tugamba nti ekiragiro kino kize tusobola okugamba nti tugenda kugenda ewa mpozi oba tugenda kugenda ewa Bobi Wine oba tugenda tugenda ewa gundi tumuwe kati ye yani njala tegera wengeri tugenda okukolekitinga munti tugenda kutuukira wano idea yaffe tujanjule yani tugenda kuyita wano press conference tujanjule just nga tetumanyi nti twagala egende direct wono just your connection jambali jagala thank you so much waliwo engeri nyingi nnyo ez'okuttamu emmese esooka media ekyokubiri Dr. T ebbanga gyenkoze bangi balina ade bangi idea zobaakulina naye nga tewulina ani asobola bakola ki olwa njogira lainapu weyigira tabakumesoga nti bannange emmese si yakaaika naye alina ensobi zatakyakola alina ebitakyamumalamu ate muba mumwesiga so Dr. T ebbanga lyenkoledde nina access ku buli muntu mu Uganda wano nze nawerwa state house ekyokyogera buli naku bannabyabufutibaalubaa n'obuyita obuyisi state house waba nakasigoto ayitanyewansesita nate ekiraamala syaliya naddayo mpola so obunafusinze sibwagala tusobola tutuukira abakulu bonna
abali mu opposition abali mu kubanga bwe tutese ebintu byaffe kopi egenda ku government egenda ku opposition egenda ku ne mu kraje kraje kozi beba abanjani abanadini na abona tumanya kafes kati gwe mukaso bwa doctor tinga ku ndio tugana tugenda mu ministry na abana baffe tuwandise doctor tia kuyebera reception wana wa just so ani aga mufunzi Ina commission okuri wa education, agriculture and everything. So kwa buri region tumeita gavana kujia in one room, but wabeba kunganya biowozo, neva ne buri mbode neva ukawa kunga 1,000 mamso kuduka nyeti. That is one. Two, buri chini tuchipa ne tumeita vision and mission. Ngatona eta muntu kwegatta ko abasoka kwaga kumanya lwaki oyagala kwegatteko kicho leta chemetaga okuweza abantu must speak one language tinze chenyonyoro omuntu nono chajjo kola noli nga tewali kutankana tinewe matambula mulamu we nasanga ati goliwa 7,000 movement nambuza question ne wajibuzo tuina asset ekijanga tuina one uniform communication. This is the our mission. This is our vision. Our goals are these. You know, movement we don't have stronger voice. Echo noza. Esa we not use our minds over the answers and the one. But if we have a uniform thing, we to get the chango and the one. Then, isok sayo na cho charos. We to have commissions. Jaku esa diyo the one parliament. If you have a chance to move back, so busy, they are not going to be able to do it. But you have to experience your profession. You have to get a job. Bamanya nyo wokubuza wonango za sija kudambuli chimu so fina bali wano tuli batini uchindu cha parliament abali wano cannot even make a parliament oyo sanga wale tu sano ni like two commissions zoka chenja gala oba chensaba okulunganizibwa muzine nsonge biyo the mission and goals of the movement. Tu veux aller à tes yeux, maman, tu veux aller voir le nom de ton kumi, bagamba ABCD. Si t'en cana, tiens bagamba, tu ne vois pas déjà aller à Sirio, t'as déjà gamazi, bagamba, tu vois, on a tout car on a vous a tiens la mugamba, tiens Dieu sanga ou. À tes yeux, maman, on va acheter des gens. Ne y a rien. Quand on va au travail, on sort lui. Tu veux nous voir? One equal. Of coaching, Zinkola, we have branding, so collecting a page just 7,000. Amazma, teacher in Kuwa, Jichu, Sakwanga, Kuwa, and this, and your movement, Varigani.
bataddeko 7000 plus move ahead. 7000 plus move ahead. Chetugino tano. Nacho kula sina libulanda kuchusa YouTube. Tukana kwa na YouTube channel ne Facebook channel. Umdaso kula ngira ku kyaga because it's a social media freedom square. Oso kusudia kufunga video ne digital. Echilo wazichini kichiwandika. Nituwandika bagena mtekini. Wakati wawanyo nyora le mani. Mugambe oyagala okusomera ebyemikono. Simple. Bwawanyo nyora kola banti asomi. Mugambe 7000 yagwanisa muyekera. Muyekera yani. Ye mvuka amaze okusoma. Naamugwe chokole chitegerekeka. Oyafuka musote mirundi eji. Walu social media. Ato wano mwari ku social media. Aino minzo kuchusa abalala mwenda. Abatali ku social media ne babanga bamugoberera kati virus ne etambula. Asomi mugambe tuwanyisa buyekera pala ne tukola bemba nnyo de. Atasomi mugambe oyagala okusoma ku direction ebimu kone bizi mugamba ne bizi sake ki oyagala post to ya bizi ya. Umwandi tutu kulembera ku ngonye ni sana fitu ni bizi mix. Mu kanuka funa kanuka kola. Tika. Anya kalenge de tukola na kintu ka ndamu no sike yimu bro. Data wanga chike. But I was exposed to that moment that I also have to look ahead and maybe find something. At this time, I believe that at least I have also learned something to do. At least I've got connections. I've seen the personality that's not really happening. Men are here. I love media personally, and I think that I can go into media. So this is the platform where we can do too. We need to have something like, I may say, teamwork. We don't have what to say, look at Tiamani. What are you meaning by this movement? We have to say, what are we going to do as this movement, as we, as the platform? And maybe in other thing, we have to bring about something like, when we are doing something, we need to know what are we doing, how are we going to do it, and why, and how is it going to help every other person. As a movement, we have to do something that other people will have to look ahead. The direction that we are in, it's not that we should continue the movement, but other people also that are below us that can come to do something. As long as we have limited them, I have to say that maybe there is something that they call impossibility in the world. But I remember there was one person told me that you have to believe in the impossibility so that you can have the possibility. And together we can, to Angalese, if it's called Bizo, Guangala, there's no any other country apart from our country. Chenda kala ukwagira ko kitono nyo kubasagala kuddamu mu yamwe n'indo. Aye, yada denina ekintu kintu no lide WhatsApp ya WhatsApp group. Kuba buli ye tukola nyo na kuno ku kanyi disk. Kisoka. Ne bateriwo ya polo. Nza ndo zambaddo kubomu abasoso tuka wali. Aye, madinga kuno linga ku. Kwazi sitera ku skin. Wow, like trading with you, whatever. Why you have a time to say like, but this one, I need to bring them before that thing, which like, but you never like it, you know, Korea, to check one is that, you know, to put the one, to move forward.
Why is it right now as a social media and money bulunji? You know, pages like Amakuya, they run it for different what companies. If you know, good company, what do you know? Yes, social media, but yes, it's a different move. You have a thing in the corner, and you have a time on social media, like for the companies. By running the social media pages, in your college. Whereby, you have a lot of social media, but you can not have the call. Bwavuma, oli yafunamu bwavumira, yasigalanga bwali.
Rakazo Sigaranga will move Kanga to Yoram Wacha, Riga is same go Sigaduansi. So, movement is it? For anyone to know Yavandu, to tell his own Ulam of faith, Wabandu of faith, after you are busy, I feel going to Kubeda, Mulamu Rundi, or Kubedanga, a net David over telling the Bangal Rofuma, or Bako Lecho Sikula. Not a whole single opportunity to show Gasum Rambo. She have any neighbor, no Mutom Rakola. He let you take a little one for a cheap. Tukola, sawa kukwebaza, kwa mwulimungo, kwa nagina maso, matuku wagira, anafe natuwa wagira nga. Mwale nyo, mwale nyo. Kati wa nangu, obudde bo. Aba maski oba bambale ndaba aba maski ayambale kakati bannange nga pasta tannatusabira mbadde nsaba oba tuli mu WhatsApp guli yaffe osobola okujja n'ompa ennamba yo n'ekuteekamu kw'ebintu ebisinga tubitambuliza okwo kati nga okumanya kikale okumanya ki ekigenda mu maaso nga bumanyi gurupu we engeri nakye kyekola atali mu gurupu asobola okujja ewange ono ne tumuteeka mu gurupu then kyemanyi pasita atusabireko tulabe ekiddako eso to the guy to the it's okay to really want
That is very, very good. So now it was that in these few weeks, since you took over. Then, when I forgot to know, ideas, but not even at the level of the world, ideas. Ideas was a way to see the food that you wanted to come, chilling under the other roof, chilling under the other one. So, chilling under the jam. So, before we go further, I think the structure, because movement of move ahead in another 10, and one of them is just the parliament. So parliament is one of them, or the movement, and then move ahead there, I don't know what that is, or what organization, where the was in, now you can ask what they so in there, I think, I would ask Mr. Rogers and the others, how we can eat that to guide to some rock band, when I have a lava and a sound, when I get up, we will be too later, by the rubber question. Without that one, I'm thinking, we're going to have that. We may otherwise, I'm thinking that I would appreciate every one of you coming and allow me to begin in a prayer, since we sound for good and our country. Our Heavenly Father, we thank you for the vision bearer, Dr. T, oh God of goodness. We thank you because this country, Uganda, is a country that has got a massive call for many years. You have pronounced over us that as River Nile, Lord, it flows from Uganda, Lord, to the world, that many knowledge, many brains from this nation, Father, will mount on different mountains of influence, and indeed this nation will cause revival in many sectors. And as we are gathering here as a 700 plus move ahead, oh God of goodness, we understand that that's not what we have been for a long, long time. And we desire to do whatever we may do, it may be profitable to us because you train us and you teach us that you are a God that trains us to profit. We do not come to waste our time, but we come to gain our time. Therefore, I pray for everyone that has managed to come and every thought about and every idea that has been cast about, we pray that God you may lead us into the right way. For indeed, as it has been spoken for many years, still it is spoken that for God and our country. We sound it even in our generation, and we vow that it will be sounded even in many, many, many generations, in our children's children's children. Therefore, Lord, even as we live, by your spirit, a vision to our eyes, or in our minds, and many ideas have come up, or again, by your strength, we pray that you may guide us and godly and divine that are meeting our fellow young people. Oh God, that are there in the villages and towns of the world. We pray that let them, our minds be able to reach even to the least of the among us. Because you say, even the least among us is able to save a thousand, Father. So we pray for your guidance, we pray for team up, oh God, we pray for oneness. We understand the concept of the philosophy of smart, oh God. We pray that in our structures that are there being built right now, we may have this reality of God thriving high. We ask for a blessing of God of goodness, and we pray for the leaders of God, we pray for those in opposition that are also doing a great work. We pray for the entire Uganda right now, and we ask that God may you cause us to shine even like before. We've been known as a part of Africa, oh God, we even want this to be known stronger and stronger on this day and in the days to come. May you use the young people, may you raise a generation of thinkers, and may you raise a generation that is not selfish, oh God, in the seven mountains of influence, that we may be able, and our young people, be able to do what we must do best. For God and our country, we bless you, and we give you all the glory. Amen.